أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. olunaku lwaleero tugenda okutandika suratu Sad oluvannyuma lw'okufundikira essura As-Saffat. Ekigambo Sad nnyukuta nsirifu nga bwe tulaba Nun, Ya, Sin, Alif Lam Mim, Kaf, Ha, Ya, Ain, Sad n'endala. Twakkaanya tugenda n'abamanyi abagamba nti Allahu a'lam bi muraadihi, Allah yasinga okumanya bihi, bi muraadihi bihi, yasinga okumanya lwaki yasirisa ennyukuta ezo nga tuzikkiriza nti Allah subhanahu wa ta'ala yasinga okumanya ebyamu ebirimu. Bw'amaze okulayira oba okutubuulira ennyukuta eyo ensirifu gye tutasobodde kwetantala kunoonyereza amakulu gagirimu, Allah aleeseeyo okulayira oluvannyuma lwayo n'agamba wal Qur'ani, ndayira ekitabo kino ekiyitibwa al Qur'an. Qur'an kye kitabo kya nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ebitabo ebyakulembera tubimanyi bingi: Tawrat ya Musa, al-Injil ya Isa alayhim assalam, Daawud alayhi salam, Zabur, wal Qur'an. Allah alayira Qur'an. Ekitabo kino kye tukutte dhikri, kinnannyini kutubuulira Allah ayagala ki, kikyatayagala. Qur'an eno bwe tusanga Allah biki byatwagaza, biki byatayagala tukole. Kitabo kikulu, constitution ey'omwana Adamu gy'alina okutambulirako mu bulamu bw'ensi eno. Allah subhanahu wa ta'ala yali tasobola kukola bantu mu bungi bwe balimu n'atabawa constitution. Tekisoboka. Nga ne gavumenti obugavumenti tesobola kufuga bantu nga tetaddeewo mateeka gafuga abantu abo. Biki byeyagala bakole, biki byetayagala bakole, biki bye banaakola ne bibaleetera obuzibu ne bavunaanwa ne babonerezebwa, biki bye banaakola gavumenti nebatendereza nebeebaza. Bwebanga gavumenti obugavumenti, essomero, amaka gasobola okuteekawo entambula kwe banaatambulira basobole okutambula mu bulungi, mu buluŋŋamu. Naye ate Allah subhanahu wa ta'ala eyatonda ensi eno n'ebigirimu byonna yali ateeka okutuwa constitution nga yeno Qur'ani erimu okutubuulira Allah kikyayagala kikyatayagala. Bali alladhina kafaru, wabula abatakkiriza baganye okukkiriza Qur'ani, baganye ogigoberera, fi izzatin, basigadde nga balulunkanira ebitiibwa byabwe, bakyayagala amayinja gaabwe, wa shiqaqin, n'okweryebula ku mubaka. Balemeddeko nga tebaagala kusuula bitiibwa, balemeddeko tebajja kugoberera mubaka, ajja kuba sayidi nabo babeere sayidi, basobole okusigaza ebitiibwa byabwe n'ennono yaabwe. Tebajja kugoberera Qur'ani abatakkiriza. Lwaki? Kuba erina byebasuuza, ebasuuza ebitiibwa kye balina okulemerako shiqaq,
kwawukana kuki ku mugendo gwa Qur'ani ne nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam balemeddeko tebajja kugoberera olw'okukuuma ebitiibwa byabwe ne beerabira nti ayagala ekitiibwa fa inna al-izzata lillahi jami'an ayagala ekitiibwa kiri kugobererani Allah subhanahu wa ta'ala abagamba nti bwe mutakkirize abaganye okugoberera Qur'an n'omubaka enkomerero mujja kuzikirira kizibu nnyo omuntu okubeera nga bulijjo mbagamba kizibu nnyo omuntu okubeera nga oli musiraamu 100 ku 100 ng'ate oli muganda 100 ku 100 bw'oba oyagala okubeera omusiraamu 100 ku 100 bingi ebya Buganda ebyo nnono by'oteekwa okwerekereza nafunye ekyomukisa nina akatabo nakeyazisi mu basiruganda akennono tujja kgendanga tusomamuuko nakajje mu library yaffe wali ebbuye naye nazudde nti abaganda bafaanana abasiraamu abasiraamu tebamanyi busiraamu bwabwe wabula baazaalibwa nga basiraamu ne benyumiririza mu kuba n'enkofiira n'etayiri n'abaganda tebamanyi buganda bwabwe oba tetubumanyi wadde nga amannya tulina gaki ga kiganda mujja kugumira lesson tujja kugenda nga tufiisaayo akadakiika muyige n'obuganda muyige n'obusiraamu bwe mujja okutegeera obusiraamu nti bwawukana n'obuganda ni temujja kubeeranga awo kati haji wange wuyo Allah yamuwa ezzadde ly'abaganda baffe balongo siwe kiri Salongo emikolo egiri awo miyitirivu Sheikh Wamala oli musomesa wa Luganda sijja kwetantala kusoma Luganda gawuli nalaba nga ebiba bya sayansi master wali ebya Buganda eno haji haka mu Buganda manyimuki yasiramuka kuva mu buto temujja kutegeera busiraamu butuufu nga mukyemeredde nti obusiraamu tebuyinza tusuuza biki byaffe nga nekyoyita ebyaffe naawe tukola ki wamma sheeke toli mulongo gwe oyo mulongo naye bwemubuuza ebikwatagana n'abalongo ayinza okuba tabimanyi neyenyumiriza mu bulongo obugenda okumuleetera obuzibu si yekka ono si Salongo naye ayinza okwenyumiriza mu kigambo Salongo so nga ate singa adde akitegedde oba oli awo teyali kyenyumiriza Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti Qur'ani yiyo ngireese liyudhhirahu ala dini kulle buli ekiyitibwa enzikiriza mu nsi muno kidde wansi Qur'ani ekwata akati lwaki kubanga bwonna ebitali Qur'ani dalal ebiri bya Buganda kabiri bya ggwanga ddala abanaagaana okugoberera Qur'ani Allah abuuza abasekerera n'agamba kama ahlakna bameka betuliddewo okulyawo haji Isaaka okimanyi okulyawo bameka betuzikiriza olulimi lwaffe olwakibuuka min qablihim olubereberye lwabwe bano abaganya okukkiriza tebasobodde kutunulako mabega ne balaba bameka betuvunjaze ne tubakwata ne tubajjawo min qarnin emirembe nga njolo naye mu ssaawa y'okuzikira fanaadaw balaajananga saawa ng'etuuse ezikirira naye wala tahina manas naye bambi nga si kadde kakola ki kakuwona akadde tekabanga akadde kakusumattuka kuzikirira obudde bwabanga bukoze ki Abarabu ekigambo la mwenna mukimanyi la kitegeeza ki kugaana bugaana naye Omwarabu bw'aba ayagala okugaana okulimu ennyongeza ayongerako tta walaata oba ntegerekisi Abarabu ennyukuta ya tta bagyongera nnyo ku byebako
ku bigambo byabwe olw'okwongera okuggumiza n'okwongera obuvunaanyizibwa amaanyi mu kigambo ekyo. kati nga twagamba abi, omwarabu ayinza okugamba abati, kyongera ekitiibwa ku kigambo ab kituufu. Abati kisingako ku abi, kirimu ekitiibwa ng'oyogera. Aba ntegerese nga bwe twagamba muluku, omwarabu ateekako malakut, malakut nayongerako waawu nette, waliwo amaanyi ageeyongeramu. Kati walaata hiina manas, akadde ako tekabeera kadde kakuwona. Allah baba anyiize bangi be yaleeteranga mu ssaawa y'okwetamwa okuzikirira, bambi ne balaajana ne bamuna emiwaabo bawone, naye nga si budde bwa kulaajana, si budde bwa kuwona kibonerezo. tutegerekese bannange, Allah agamba gwaganye okukkiriza Qur'ani njirezi, ne musigala ku byammwe, ne mwawukana ku mubaka, nga mwagala ebitiibwa byammwe mubisigaze. Naye mujjukire abaayagala okusigaza ebitiibwa ne baawukana ku mubaka, engeri gye nabagoyanga ne balaajana ku ssaawa envannyuma, naye nga bambi si kiseera kya kuwona, si kiseera kya kulaajana. Wa ajibu, baatukanga n'okwewuunya abarabu n'abalala abaali nga abatakkiriza, n'omubaka sallallahu alaihi wasallam bwe yajja mu batakkiriza abasomese Allah byayagala beewuunya. An jaahum munzirun minhum, okubeera nti azze okubatiisa avudde mu bo, mwana muzaale wa mubo, mwana wa mutaka gwe bamanyi obulungi yakulanga mulekwa. Baalisuubidde nti yalivudde oba nga si mulekwa, nga yakuzibwa bakadde be nakinaki gundi. Kati nga gwe bw'oyinza okunyooma noga nti zaake teyali tufuze, siwe kiri zaake okubeera ayumupi ajibu, kyewuunyisa. Ensonga ki atasaanidde, yogera ensonga bbiri sizirina naye tasaanira, siwe kiri aje sirimu byabufuzi basiraamu. Ndesi example, amaaso gammwe tasaana tukikira mu parliament singa abadde mukambwe ensonga ki nasimba ezize wamma. Kane Nabi sallallahu alaihi wasallam waliwo abamwisangamu amaaso olw'okuba bamanyi background ze, ne beewuunya. An jaahum munzirun minhum, nti Allah bw'alonze agenda okubatiisa avudde mu bo gwe bamanyi obulungi. Wa qala alkafiruun, abatakkiriza ne boogera nga bagamba ku nabbi waabwe, hatha sahirun, ono omusajja mulogo bulogo, ate omulogo kazzab, saabalimba. Mukulimba sura baka sura yomeka 2. Kiki ekiraga nti alimba? Okumanya mulogo. Qur'ani eno baatuuka ne bagiyita qawlu yu'thar. Ebigambo bya Muhammad bw'obiwulira bikuwata ku mutwe ne bikunyweza n'oloba makulu n'okkiriza amatiza. Naye okumanya mulogo, n'abasajja betusuubira abategeevu abamatiza. Ngani? Abubakar yayitise amututte, Uthman musajja mukulu agenze, Ali muvubuka bamututte. Oyo mwana mulogo, mwana muvubuka
naye atandise okuliisa enjiri abantu abakulu betumanyi betubadde twesiga abatutte. Oyo mwana ateeka okuba nga alina eddogo, ate kazaab byayogera ate bambi basirwa dda bamugoberedde ne batamanya nti mulimba nambeemu. Kiki ekimu kubeeraga obulimba? Ajaala al aliha, afudde bakatonda baffe abangi ilahan wahidan, nti katonda ali omu, bonna abamenyemenye n'afutyanka n'ayiweeri, ayimirizaawo nti katonda ali ki? Nga bawarabu mwenna mukuze mukimanyi mu kalica yaffe tuyira bakatonda 36 nga Hubal ye ssaabasajja waabwe. Neera Muhammad mbu bonna tebagasa katonda ali atya, mbw abasomesezza nti kul huwa Allahu ahadu, Allahu samad, mbw alina ahadu. Ate kyewunyisa lam yalid walam yulad walam yakun lahu mbu bwatyo bwasomesa. Teyazaala, tazaalibwa, aye mbu talina kimufaanana. Obwo bulimba bwankokunala. Kikimu ku bye bamuvunaana mu bulimba bwaleese. Ate kimuvunaanyisa okubulogo kwe kumatiza abasajja abakulu ne bayitika, ne basuula ebyonnono ne bagenda n'omwana. So nga ate abalimbye nti katonda ali omu, ekitasoboka. Inna hadha, amazima kino kyatugambye Muhammad kyazze nakyo mu butuufu bwe tukyetegereza la shay'un ujabun, kintu kyajabu. Obwajabu kitegeeza kyewuunyisa, kimala n'empiiri ku mutwe. Olagani mwana ayogedde ekigambo kimaze empiiri ku mutwe. Kambo katonda ali omu, ayinula n'abasajja bakulu nabo bakkiriza. Obulimba obw'enkukunala agamba balina meeting mu nju ya taata wa nabbi omuto gwe bayita Abu Talib, ng'abakolako abantu bekakuyega abasomesa tawhid, Allah ali omu. Bali bonna be mutaddewo si bakatonda, babufere. Abasajja abalina imaani abakkiriza mu byobuwangwa baasituka ne baga nti wano olukiiko lwe tulimu bwe tuba nga tuteesa ku byannono bya tawhidi, katonda ali omu, tuleke okusinza bakatonda baffe, abalinamu amagezi tumutambule tugende. Kwekalakasa mu ngeri ati y'emirembe. Wantalaka almalau minhum, abanene mu bo ne bejjawo. Lwaki bagenda? Bawulira nga omwana byayogera tebitegerekeka, bimenyawo ennono. Animsu, mutambule. Bagamba bannabo abakyasigadde, mutambule tugende. Twaliwuliriza omwana nti bassebo, oyo omwana mulugo, bw'olwawo ennyo akutwala, mufulume tugende. Ne bejjawo. Tugenze tutya? Bya Muhammad bye tugenze nabyo oba bya nnono? Wasbiru ala alihatikum, munywerere mugumire ku bakatonda bammwe temuvaako. Inna hadha la shay'un yurad, naye kino ekya tawhidi mazima ddala kyekintu ekinoonyezebwa Muhammad kyabadde aliko nga gwe mulamwa, kyekibadde kyetaagisa okuwuliriza. So temwalikalakasiza ne mufuluma ne mugenda ne mulambira n'abagenze timunywerere ku bakatonda wammwe. Ekibadde omulamu ekyetaagibwa kyekigambo Muhammad kyaleese, kyemwekalakasizaako. La shay'un yurad, kyekintu ekyagalibwa omuntu agende, kyoba omulambira okubeera ng'anywererako mu kifo ky'okubeera ng'omulambira okunywerera ku bakatonda abangi. Bazeeyi nga mugambye nti lwaki tetutaama ma samina bihadha, tetuwuliranga ku kintu kifaanana ng'ekyo. Kigambo kibatawulirangako ekyokubaza katonda omu, tetukiwulirangako. Muhammad kyasomesa fil millati al akhira, mu ddiini zonna ez'enzikiriza ezatukulembera, tetukiwulirangako. In hadha, tekiri kino omwana kyatusomesa illa ikhtilaqa, okujjako agunjaawo bigunji bya bufere, yepangirawo biki? Al ikhtilaq ye muntu okuteekawo ekintu
ng'apangawo kipange. Fabrication. Is it kiba kituufu master? Apanga kipange. Tekiriiko bwino. Tekiriiko butuufu bwakyo. Omwana atuteeka mu layini, atujje mu bifo byaffe, atuuke okubassa abasajja, abantu bonna abatutte ab'amagezi, ababadde n'amagezi. Kibi nnyo okutuula waali, mujja genda. Mumubeere wala. Si kyangu okutuula wali Muhammad n'ovaawo nga takumatizza. Ekisooka oba ekyokubiri, aunzira alayhi dhikru, kisoboka okubanga asiddwako okutubuulirira Katonda gw'alonze, min bainina, muffe ffenna alonzeemu oyo. Olaba alina ebisaanyizo ebimulondesa muffe ffenna nga mulimu abasajja bakukunafu beewuunya. Mu bantu bonna bonna ng'omuntu bw'anaakubuuza ab'emityana, oyo omwana gwe mwaleese gwe mulabyewo mwenna mwakanyiza kuleeta oyo aba yasiimye. Aba agamba ki? Simugaa ndi ndiwazaake bannange, ndeeta gyakulabirako mbasembereza okutegeera aya gye tuliko, nti omuntu asobola okunyomebwa mu society naye ng'ate Allah gw'alonze. Ne mugaa nti waakiri singa abadde gundi. Kati bwaba bubaga nti atusomesa ekyo ekisooka ne tukiwulirangako mu baali boogedde. Ekyo kigambo ayiya kiyiye. Ekyokubiri, mu bonna Allah bw'atunudde mu balina amagezi abategeera oyo muffe gw'alonzeemu. Amuseeko Qur'an gy'atubuulire. Bal hum fi shakkin min dhikri. Si ekyo kyokka, abantu abo balina obutali bumativu mu Qur'an eno egenda okubabuulirira ekirungi n'ekibi. Si Muhammad nti bamuyisa mu maaso, naye ne Qur'an yennyini dhikiri gy'aleese si bamativu nti evudde wa? Fi shak, balina obutali bumativu. Mu Qur'an yennyini si bamativu muyo ng'okyaleese ekya Muhammad ng'omuntu. Oba tuli ffenna? Naye bwe baba nga tebakkiriza, tusobola okuteekawo embeera ne bakkiriza lwa mpaka. Tukisobola. Naye olw'okuba tetunaleetawo mbeera eyo, bakyalya butaala baddala buddazi. Naye tusobola okuteekawo embeera ne bafoosinga okukkiriza olw'empaka. Nga ki? Bal wabula ekikyabagaanya okukkiriza, lamma tebannaba yazuuku azaba, komba ku kibonerezo. Naye singa tukireeta bwe tuti, aya baalitegeddera baalikkiriza bampaka. Abantu ba Musa alayhi salamu bwe baagwangako omusiiba baali tebamumatira, naye essaawa yatuukanga ne bamugamba udu lana rabbaka yukhaffifu anna, genda otusabire Katonda wo atuggyeko ekizibu kye tulimu. Mu ssaawa y'ebizibu bamutegeera. Ekizibu bwe kivaawo, falamma kashafna anhum rijza, Allah bamala okubajjako ekiba kibatuddeko, ate ne baddayo. Ate bwe kigwa ne bagamba seeka ti nyina ebizibu. Seeka mumutegeera mu ssaawa yaki? Badde nyina ebizibu, tulombye ku dduwa. Bismillahir rahmanir rahim, al-Fatiha. Ekizibu bwe kiggwawo, ate noddayo. Nabanewo akantu tebannakomba ku kibonerezo, naye singa nkireese, wallahi tebalina gye balina kuddukira okugyako eri Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jjukira mu surati Yasin evudde malero, abasajja baagaana okukkiriza. Abatume babiri, Isa bwe yatuma ila Antakiya, naye baagaana okukkiriza. Allah n'abakola ki? N'abayitira ebizibu. Ne bagamba nti inna tatayyarna bikum, basajja mmwe bukya mujja wano tufunye ebizibu, kuba tekyatonya, ebirime bifa, mmwe muleese ekikwa. Ne bagamba nedda, ta'irukum ma'akum, ebizibu mmwe muli nabyo. In dhukirtum, babagambye mudde ku mulamwa ne babatiisa, ne mukola ki? Ne mugaana. Amalala ge gabaleetedde ki? Singa mwakkiriza, bintu byali badde birungi, naye ebizibu byonna bye mufunye bivudde ekibonerezo ngaanya okukkiriza. Ne babagamba nti la illam, ayagamba etya? La illam tantahu
nabaga nti mwe mukyali ku mandaazi munyumya naye bwe mutakomye daawa yammwe lanarjumannakum tugenda kubakuba amayinja misana wala yamassannakum minna adhabu ali tugenda okubatuusa ku kibonerezo kye bayita eky'obulumi tuli ffenna basiraamu Allah aga nti nsobola okuteekawo embeera ne bafoosinga ne bakumatira ne bakkiriza naye ekikyabaganye nange nkyalazizza nkyabasizza kasiiso yensonga lwaki baddala budazi ebintu babitwala nti byakulisa bijanjalo mpiso oba tuli ffenna abantu okubakuula ku bintu by'ennono si kyamu nga mmwe muli abaganda abatayagala kuva ku nnono Allah agambye nandiki indahum abantu abo be bayina khazainu rahmati rabbika amawanika agalimu okusasira kwa Allah nga bo be basobola okuteeka obwannabbi ku muntu gwe baagala so si Allah asobola okuteeka rahma ye ku gwayagala bo be balina pawa Allah yeetaaga okumuwa amagezi nti obwannabbi buyise mu bazzukulu bagundi balangira abambejja no simwe mwina pawa eronda Allah wateeka rahma nedda al-aziz Allah w'amaanyi atawangulwa bw'aba akutte embeera alina okuvaamu ng'awangudde al-wahhab omugabi agabira gwayagala nga tewali gwe yeebuuzizza yarzuku man yasha bighairi hisaab agabira gwayagala nga tabala mmwe bye mubala gwe byobala si byabala n'agabira omuntu ekintu nga bw'aba ayagadde nga tabaze gwe ky'osuubira. Naam, tugaye tujja kufiirwa nga eddakiika 5 muganda waffe atuyitiremu kubanga eno ddiini nayo ate gye tusoma mpya ate yerwanyisa eno ate nga temugimanyi gye mulimu so kijja kubeera kijja bakaluubirira okutambula n'eddiini ebbiri. Sofa tugenda kulaba muzimu ku mpaji eziyimiriddeko ensi eno mu Buganda nga be balongo. Kijja kuyambako bw'onooba ozadde abalongo oleke kuwaba. Ono master ne master oli basajja ba specialist mu Luganda bayinamu degree. Nze sigirina kyekakasana biro girina. Era basomesa Luganda siwe kiri. Abalongo nsonga nkulu nnyo muki? Sonko nkulu nnyo mu Buganda. Era nga wabazadde naawe obeera ku bunkenge kubanga yo ddiini yo ojagala toyagala neeno oyina ddiini ezi. Naye njagala kubabuuzaamu ebibuuzo nga sinaba kusoma katabo kali. Omwana azaalibwa nga mulenzi nga yasoose bamuyitaani mulongo babiri waso ate omuwala babiri nakato gwe kigambo kato kiwulya kikulu agikaweza myaka 7 tonayiga ddiini yo asoose nga mulenzi bamuyitaani ate omuwala babiri ekiva mu babiri sibwe kyandibadde mulina okuyiga ebintu mumanyite mubimanyiko naaka mukkiriza mutuuke eri Allah nga biba mushirikiina haqqan mulyewunyiza eri tuyina nakato ne tuba naani ne kato ne tuba ne waswa ne babiri ebyo mubitegera bulungi ababazaala babayita saalongo naye batutegeeza ne bwozaala abalongo emirundi emingi tebayinza kuyita saabalongo kuba saabalongo lya kabaka yekka siwe kiri obadde okimanyi bwoti naawe sheekh oli mulongo waawe okimanyi abalongo nga mbazadde nga haji bwe yabazadde abalongo omwana gwe baddako bamuyita ki mmanyite mubimanyi wallahi muwangaalidde bwereere ate nga muli baganda nga bulaba omusiraamu atamanyi kusaala omwana abalongo ke badde bamuyita kigongo sheekho kitegede toteba buteebe ebintu tujja kuteba biteebe tujja kutugeera Allah nga batu ababimanyi tubabasaga eri bamalayika ababitegeera bakube ffe kiboka enzibu haji bamuyitaani kigongo yayiwa abalongo kwe badda ku mugongo gwe ekigongo kye kwe badda ebyo byange Ibrahimu mpabula kaakati gwozaako ng'omaze okuzaala abalongo bamuyitaani
hajo yazadde abalongo tomanyi bintu ebyo astaghfirullah gwozaako ng'omaze okuzaala abalongo bamuyita kizza kiwe kiri kizza ate adda ku kizza bamuyitaani wulira adda ku kizza ye kaggwa akikaggwa oba bamuyita kityo oba nda kityo ya imma oliwadde muyita kaggwa tuli fenna eyo nnono mulina ogiyiga musobole okuwona shiriki kye mujja kweyita basiraamu nga temumanyi byammwe mujja kusigala mu byammwe nga mumanyi oli basiraamu adda ku kaggwa bamuyitaani bamuyita kamya mwenna kati muyiga bweba busiramu musiramu ka busiramu bweba buganda kati bwe mufuuka abaganda kamya akati bw'otegera nti kamya erinnya eryo olyewala bwe kati ategedde tozaala omwana n'omutuma kamya linnya lyaba mushirikiina gyennyini nalyo akikago bazaale wamu abalongo olidde nkutaasa nange neetaasa ntaasa n'abaana bafe ennoto tebagisoma maunzala abaahom fahom ghafiluun fenna tuli mu ghafula bataata tebatubulira asembayo bamuyita kitooke oba wano kukamya waliwo nenakamya bwaba muki asembayo mu balongo okutuuma bano mwino bakwatanga bemukwata bamalayika 10 asembayo bamuyita kitooke olewudde ku muntu gwayita kitooke oba bamuyita kiteerera naye kiteerera abaganda tebatera byagala lwaki kubanga nakyo kitooke ekisuulibwako bbiwa omwana nga bakuyita kiteerera ekitooke ekisuulibwako bbiki kati batera okwebulizabuliza mu kifo ky'okuyita kiteerera ne bakuyita kitooke kati bakuyita kiteerera musajja omukulu ozadde omwana wo haja wayita kiteerera kyabanga kitooke omwana omuto ayonka ng'ali ku mabeere ga maama biwe nga tebamusula mu ttooyi bamusula ku kitooke erinnya eryo kale olw'okulya enyinyala abantu baalityanga ne basalako ne bagiyita kiki ebyo ebintu tubijja massa soma mukawulire njagala mukawulize nga bwe tusoma Qur'an kubeera eddiini yammwe mugitegeere soma ngo obirikodinga wano kuba ababbi betaaga bangi bano babimanyi bano basheekhe mu Buganda ekigambo ky'okuzaala abalongo kyetabiseemu ebintu ebikulu bibiri essanyu n'okutya essanyu liva okufuna zadde ne lyala omulundi gumu okutya kuva ku kwewuunya abantu ababiri okukulira mu lubuto olumu abamu tebabalowooza nti omu ku baana abo yabanga wa lubaale kiwava wabangawo emikolo emingi ate n'egimu ate ng'egimu gya ntiisa oyidde omwana omu waaki yo point ginoting kati ku baana bo gwazadde wa lubaale yani genda mu maaso ate ng'egimu gya ntiisa omulongo asooka okuzaalibwa ayitibwa waswa bw'aba omulenzi oba babiri bw'aba omuwala owookubiri ye ayitibwa kato bw'aba omulenzi omuwala nakato abalongo ge baddako ekigongo ate adda ku balongo ekizza omwana adda ku kizza ayitibwa kaggwa kityo oba nakityo ne baddako kamya oba nakamya n'agoberera kiteerera oba kitooke n'asembayo naye erinnya kiteerera tebatera kuliyita muntu kubanga ekitooke okusuulibwa obubi bw'abaana abato kiyitibwa kiteerera eyo point kati goyinza okuzaala omwana okuta kiteerera oluvannyuma lw'okukitegeera songa azadde babiri jjajjawe namugamba omwana ono ekiteerera okikkiriza saawa eno kitooke kya nabisi babazadde bafuuka ssaalongo ne nnaalongo ate ne bwe baddiŋŋana okubazaala emirundi ebiri oba n'okusingawo basigala kuba ssaalongo ne nnaalongo kubanga kabaka yabassa abalongo akulira bassaalongo bonna
abalongo bazaalibwa ennyumba bw'eba ey'ekisuuwa bagiteekako omulyango. Ibrahimu kisuwa iki? Eyinga ekisuwa ebaako omulyango gutya genda mu maaso bagiteekako omulyango emmanju. Olw'okuzaala abalongo baggulawo omulyango mumeka eyo shart bateekawo guwuli lwaki baguggulawo? Naalongo mwayita Saalongo n'ab'omuntu basigaza omulyango ogw'omu bwenyi mu nnaku ennya eziddirira okuzaala. Naalongo katabatana na Saalongo mu bbanga eryo bayita emmandwa ya lubanga ejja ewa amateeka. Bw'omala okuzaala abalongo oteekwa okuyita emmandwa. Emmandwa kyekisi Ibrahimu? Mu Lwarabu giyite shaitaani. Yeki? Malaika? Muzimu? Kati bali basheeke bebalina tutagaza kati bayite emmandwa tugende mu maaso. Oluzaala abalongo kati gwoteekwa okuyita emmandwa eyalubanga. Nejjeewo amateeka aganaagobererwa ennyumba Naalongo mwazaalira bagiyita nekubula amateeka aganaagobererwa ennyumba Naalongo mwazaalira bagiyita kibululu oba kidudwe. Kibululu oba kidudwe agenda kuwa ensonga. Olw'okuba waba wakutte enzikiza bazaalira mu nzikiza ate nga waddugala anti tebaalongoosanga. Kidudwe kitegeeza waba waduvu. Okudduda kyeki Ibrahimu? Awaduze ogane embuto eyo eduze waba wawunya. Kazambi yenna tafulumizibwa bweru apama waazaalidde. Ya akhil karim wuliriza byazaaliddemu emisaayi enagisi ayina gigenda awo yekidudwe oli waba waduvu kati mumukkiriza ebintu kati mubimanyi. Naalongo tasala njala tamwa oba tasala nviiri. Tamwa akagambo tamwa tetujja kukagaziya. Tasala nviiri tanaaba wadde ng'agenda okulya okutuusa emmandwa. Tanaaba ng'agenda okulya poyisi muzuulya okutuusa emmandwa lwene kwaki Ibrahimu gyagambye? Okutuusa emmandwa lwejja n'emugjayo. Emmandwa zikyaliyo sheekh gyeziri bagyeziri. Ekiro Naalongo yebbirira ebimu tetubimanyi kimu kyatuyamba Ibrahimu. Lwya Naalongo agenda okubba. Ekiro Naalongo yebbirira n'agenda mu lusuku lw'alabye. Wulira n'abbamu ettooke. Naalongo shart ateekwa okubba ettooke. Asariqu wasariqa faqta'u aydiyahu. Wulira Naalongo abbye. N'agenda mu lusuku lw'alabye n'abbamu ettooke nga tewali amulabye era we waava olugero olugamba nti bakinaanisa akyagala mukoomubbi azadde abalongo waasula wafumbira. Okitegeeze kagenda kali tumalirize kali ka point. Ndowooza mubuli ebintu byammwe Sonko obwo yeddiini yammwe gye mutayagala kuvaako ebyaffe byebyo byammwe tubasomera ebya Allah mulemedde ku byammwe. Baba beetimbye ebbombo wonna waliwo ka point wano katono ako okugalama tugenda okugalama Sonko kiki kati oli mu ddiini gy'otamanyi tugenda kugalama mashallah. Okugalama ku lunaku olwo lwe baliirako embaga ekiro bagendera wamu kirindi nga bakutte emimuli egyaka. Olunaku ekiro nga mugenda kwalula abaana ebibeerawo bye bino mugenda okugalama. Emimuli egyaka nga bwe bayimba nti zitujja. Ennyimba tozisanga. Tugenda limba ezo zibaletedde mujjanjokolako lijja. Ekiro nga munaayalula abalongo mulina emikolo gye mukola ekiro ng'eyali badde tahajjudi kiyamulayiri ekiro ng'ekya mukolo. Bismillah. Baba beetimbye ebbombo nga Saalongo ne Naalongo bye bakoobedde. Okukoobera kyeki?
Saalongo ne Naalongo be bakoobedde baulama bakulembedde nam bwe batuuka awalungi ku ttale wuliriza point bwe batuuka ku ttale awalungi baalibirawo olubugo bateekawo olubugo olulungi Naalongo omukulu komera bataddemu lubuga n'alugalamirako bugazi ng'ali bukunya wuliriza Naalongo agalamidde ku lubugo obugazi ng'ali bukunya kwamu akafaananyi Naalongo oyo bonna balwetooloola ne bamwetooloola ng'abali ku kaaba nga bwe bayimba ennyimba ezimansa entungo kumansa entungo kwekolaki okumansa entungo kwekolaki ya akhil karim muwulire ebigambo byammwe bayimba ennyimba ezimansa entungo Naalongo ng'ali kuli yeebase bugazi ku lubugo eyo ddiini omusajja omukulu nakatugenda kukwalula balongo nga muli musiraamu Naalongo omukulu ye lubuga ng'ali bwereere ne Saalongo azali bwereere asanze Naalongo aliwe Allah akbar mwine eddiini mulwani nyenyeri byammwe naddira ekiwottonono Ibrahimu kitegeeza ki ekiwottonono kyempumumpu kino kye tususumbulako Saalo oli ali bwereere mwamutegedde agudde kuki ono akutte empumumpu agisusumbudeko ekinankane kiwottonono kyempumumpu n'akikuba n'ekitundu kye n'ajjayo obwerere bwe n'akuba ku mpumumpu kuli naye olowooza aba akuba mpumumpu kaakati muli baganda ki tulaga Qur'ani ezze timukkiriza kugenda maaso tumaliriza akuba n'ekitundu kye eky'obwerere bwe ne kivaako bonna ne bakuba emizira ne badda takbiira siisira okwo kwe okugalama kibagenda kukola kya bukaba Naalongo agenza ku ttale ne guruupu y'abasahaba be n'ajjamu engoye ze ne yeebambira ku lubugo Saalongo n'aleeta ekiwottonono kyaki n'ajjayo obwere bwe n'akikuba enduulu n'ekaaba takbiir tusigale ku ebyo oba tukwate bino mu Qur'an temuli kigambo ky'oyinza kusoma ne kikwesitaza kakati Ibrahim ebintu ebyo mubibuulira abasiraamu batuuke eri Allah kati haji wuuno yazadde abalongo be bamugamba tubamale mu kiganda kati tubagamba abalongo mubabalenga eddiini bwegamba basalire embuzi obasalire bwe babbiri alhamdulillah bagenzizima naye bona okyalula mu kiganda onoobisobola ebyo tojja kubisobola tosobola ate Ibrahimu aŋŋambye nti ekana akatabo bakayita ekiroto kyani kya Saapolo Kaggwa ekiroto kya Saapolo Kaggwa bwe tuwakira kwa Apolo Kaggwa mu busiraamu tubanga abagambye Ashafii Abu Hanifa Imaamu Malik ne Imaamu Hanbal be bano ba ulama bigambo biri authentic byesigamirwako bituufu bwe bwoba si byomanyi bwe kyomanyi kyekifu kuba bano ba ulama Shafii ba Buganda bwenjogera ba Shafii kijja batugamba waliyo abamanyi bangi situjja kubayingiramu naye kana akatabo bakayita ki nabwagala dda ne bumbula kubanga mbasomesa ebintu bwange tekala kyokufutyanga ebintu byaffe mbambi bufutyanga bufutyanze tusigale ku bino olina amala ebisaba binawandika kino twagala byaffe ate Ibrahimu aŋŋambye nti waliyo abawandiisi ate abatamanyi ono bo ne bagaziyo okusingaku kwono yayisa kumpi naye kale okumpi okuwulidde kati gende wala kumpi naye ku kalubo naye atabali ewala Allah agaye Qur'ani ezze Qur'ani bwejja ne bagamba muve ku kwalula abalongo mudde ku abalongo okubalula ng'obusiraamu bwe bukola ki bagamba oyo mwana alimba bulimbi asobola okuddira ebyaffe ebyo nno n'abifutyanke mbw aleese obusiraamu basiraamu obusiraamu bwajja kutukola liyudhhirahu ddiini kulli zino zonna ddiini inna ddiina inda Allah eddiini eri ewa Allah busiraamu bino tabibirala bino bino tabitwala goyinza okubisomera abaana bo kakati Naalongo agudde eri mukazi wo bwetoloddeko nga bali ku Kaaba bayimba bwe bakuba eŋŋoma oyinza kikkiriza
ali bwerere nga bwe yazaalibwa ne Saalongo neyeyambulira mu bantu. Nze bulijjo ndowooza bali bannaffe abasala embalu be beeyambulira mu bantu n'Abaganda namwe mwaseeguka dda bwe mutyo. Tugende mu maaso. Ebadde bayizawe lwaki? Olwokubanga mumanyi okuga nti seeka ebintu byaffe ebya Buganda obikola ki? Obifutyanka. Byetaaga okufutyanka oba nedda? Allah agambye ebisigadde mwesomere. Allah agambye nti abantu bo baleetera Qur'an basigala abagamba abaana baabwe nti mugumire ku by'ennono yaffe, muve ku bya Muhammad ayiya bigi ayiya bigi. Allah agambye nti tukomye ku aya ki? Allah agambye nti am lahum mulku samawati wal ard, abaganye okukkiriza be balina pawayo efuga ensi n'eggulu, be balina obuyinza abakontrolinga eggulu n'ensi. Amakulu nti si be balina wama bainahuma n'ebiri wakati w'eggulu n'ensi. Abaganye okukkiriza mwe mulina pawa eyo musobole okutuwa amagezi nti kale twalikkiriza naye tukuwe ku magezi nabbi aleke kubeera oyo abeere fulani ave mu famire ya gundi. Allah akola gy'ayagala nga bw'ayagala. Allah agambye nti bwe babeera nga be bakontrolinga eggulu n'ensi falyartaku bil asbab, kale balinnye bagende waggulu bayite mu makubo agalinnye obwengula bajjeyo bye baagala babiwe bye baagala. Tuli ffenna basiraamu mulinnye mugende waggulu mujjeyo obwannabbi bwe mwagala mubuteeke ku gwe mwagala, naye ye Allah nga ye Allah afuga eggulu n'ensi asiimye oyo mugwe mutakola ki? Gwe mutayagala. Naye jundum ma hunaalika, bulijje buli kiyitibwa ejje erigenda okulwanyisa eriri eyo lye mutegese nga ligenda kulwanyisa busiraamu mahzumun, ligenda kuba defeated. Ero lyakuwangulwa min al ahzab, kalibeere nga liri mmaje agafaanana gatya, oba bantu oba mizimu oba majinni oba lubaale mandwa nsambwa, gwe mugategeke mahzum, gagenda kuwangulwa min al ahzab, mutegeke amagye ge mwagala. Naye at the end of the day Allah ajja kubawangula kuba yalina power controlling ensi, yalina power controlling eggulu, mwe temulina ke mulina. Kale bwe muba musobola ffe tusazeewo okuwa Muhammad kyetusazeewo okumuwa obwannabbi, mubumba mulina gwe mwagala mulinnye waggulu mugende mu mawanika ga Allah jajja obwannabbi mubundugule ku gwe mwagala. Kisoboka? Kisoboka. Challenge. Aya dakika mita? Allah subhanahu wa ta'ala alinga ayagala okukumya nabbi sallallahu alaihi wasallam. Gitebakulumya mutwe sibe basoose. Abatume baffe bazze ebbanga ddene, naye nabo baafuna okusoomoozebwa nga kwokoze eki? Kadhabat qablahum, abaabasookawo baalimbisa bannabbi baffe. Si gwosoose okulimbisibwa, si gwosoose okufutyankibwa. Lwaki Muhammad bamufutyanga sallallahu alaihi wasallam ne bagamba majununu, inaona majununu. Allah n'abigoba wama sahibukum bimajnun, oyo mukwano gwammwe mukuze naye tabangako mulalu eyetaaga rukuya. Ne bamuyita omulogo sahir, kadhab omulimba, ne bamuyita sha'ir, wama allamnahu ash-shi'ra. Allah n'agoba, bagenda bamuteekako ebintu bingi. Allah ng'agenda abigoba asigale ng'ali clean. Abalageni Muhammad sallallahu alaihi wasallam avudde gy'ali, oba mwagala oba temwagala. Kyemwewuunya nti asobola atya Allah okulonda ono n'aleka agagagga agali muno ag'amaanyi? Yaga no, Allah agaba nga bw'ayagala, so singa mwe bwe mukola ki? Mwagala. Allah n'agamba nti totya, baalimbisa dda qawmu Nuuhin. Allah amugumya abanuuhu bamulimbisa n'abazikiriza nakye myaka 95. Lwaki atandise ne Nuuhu yakola ekisanja kye baatubuli kisinga obunene, myaka 95. Qawmu Nuuh ye mubaka mubereberye, yakola emyaka 95 teweza abantu 100. Tofaayo, guma, kikiyita mu Warabu tasliya, kumunyweza. Njaa ti tunuulira Nuuhu yakola ebbanga ddene naye teyafuna bantu bawera 10. Abo sibe basoose baba kulimbisa baleke. Wa Aadun, aba Aadi nabbi waabwe yayani Nabi Saleh. Wa Thamud,
وعاد أبعاد وهود سبا كده وفرعون واyo n'omusajja Firaawo yali ku mulembe gwana Musa ne Harun twalinayo Firaawo dhul autadi oyo nannyini nkondo al autad Allah agamba ati mu aya emu autada yazita autad kyeki enkondo autad enkondo Firaawo yalinanga enkondo kwasiba ki oluusi yakubanga enkondo n'akubambanga eddiba nakusiba ku nkondo amagulu n'emikono omusana ne kukwokyera awo okutuusa lwonoova mu ddiini ya Harun ne Musa oyo yaliwo ng'abonereza n'enkondo n'akuteeka muki mu mukasana n'akubambanga eddiba wa Thamud aba Salih wa qawmu Luutin abantu ba Luutu abaali abali baki abaali abali b'ebisiyaga bemwegomba abaana b'omulembe guno واصحاب الايكه اصحاب الايكه الايكه kitegeeza emiti egigombaganye kogombagana Ibrahim olubalo limezu emiti egigombaganye egyekutte ne gisakaatira giyita akasaka abantu ba nabbi Shuaib Allah yamutuma eri ebifo bibiri yamutuma Madiana n'amutuma n'abantu bagende bava mu kusinza akasaka waliwo abantu abakkiriza mu busaka nga olwaleero kubyalo kubeerako nti akasaka kaawo kyabakazi tebakatyabamu nga bali mu nsonga abakasaka kaawo bwekiti saawa guno tebugendayo tebakayimaamu tebalundiramu mu buli kyalo kubeerako obuntu ufaanabwe butyo mubende waliyo ekiti bakiyita mbu nakayima situkangayo olusozi kati wano mulina kinene kinene ali luddawo busubuzi mumwewuliriramu si bwe kiri ab'emityana kinene era mwitokologa onolaga n'abaana bo kinene omulabi tosobola kulaga mwana w'omuzikiti nga muli mu mmotoka ndi masijiro giyiseeko tugirabi omulaga nti awo waliwo kinene awo muli omuwulira yeezi kintu kyammwe kakati Shuaibu bamutuma agende emityana agamba abantu b'ebusuubuzi bave ku kinene ab'emubende bave ku ki ku nakayima ab'ebutambala bave ku ki nakyeju buli bantu wena wano ewamwe bwe mwina nakimwaga buli bantu balina akakatonda kaabwe akalawe bali kebesigamye kati ashabul aika baali basajja bakyala bantu balina ennono mulembe gwa Shuaibu nga basinza akasaka ako akalimu emiti egisakaatidde ulaika al ahzab ezo zonna gurupu ago gonna gabinja naye twajjanga ku buli kibinja kye tukugambye ne nabbi waakyo bamulimbisanga naye ne tuzikiriza abalimbisa abayinga abakkiriza ne bakola ki ne bawona kitegeeza ati naawe abanaakulimbisa bajja kuzikirira era bazikiriranga mu ntalo Badiri wana wa Uhudi abanaaba abakkiriza tujja kubawonya Allah yassanga malayika ne ziyamba abakkiriza ne batirimbula abatali bakkiriza gwebeera ku safe side kyobudde bwonna ekintu kyoliko weesigamire Allah oba tuli ffenna in kullun abo bonna betuzize tukumenyera bwowulidde tebaali bakkiriza abantu baabwe abatakkiriza bonna ila kadaba rusula okujjako mwalingamu abalimbisa ki mu bonna abo bwowulidde tukumenyedde bajjanga ne bakola daawa omulimu gwaffe naye bambi era bafunanga opposition tewali yali successful 100 mu bannabbi abatunyumizibwa abantu be bonna abakkiriza omulundi bonna ne baba basiraamu yali ani Yunus naye oluvannyuma lwakuba nti Yunusu yeekandula n'agwa ku kibambulira kyaki ekyokumirwa ekyennyanja n'addayo ku mulimu nainawa Allah n'amugemulira abantu 10,000 n'emusobyo bonna ne bakola ki Allah n'amuwa ne bakkiriza Allah agamba nti bonna bwe tuwulira betunyumya kadhaba rusula abantu baabwe abalimbisa ababaka abakafiri twakola ki twabazikiriza fahaqqa iqab nekibakakatako ekiki ekibonerezo abatali bakkiriza kyabakakatako ekibonerezo kya Allah n'abasaanyawo olw'obutakkiriza bwabwe subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin